There you go. Welcome to Rush Talk. Being a Tuesday, we are joined by a very good friend of mine, Cox Chibedi. Twagadde tunulaba ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso mu ggwanga, naddala nga bw'olaba ebyogerwa here and there. Is it witchcraft? Is it dogo? Wabadde enjogera nnyingi, a lot of talk here and there, n'okutegeera onaali atya, onaali atya. So byonna byetwagala okulaba nga tutunula. Tugatteko, by the way, join us live on Facebook. Our page, you can first of all hit the like button. After that, you know, follow us of course on Instagram as well, Urban TV. We are also live on Twitter. Our Twitter home is Urban TV as well. Okubanti otegera ekigenda mano kyo kikulu nyo okutwegera. Later on tuyinza okutane ku masimu netulaba simu zitambula zitya, what's going on that other side. Naye nobeera nga otwegatta ku yonna gyose kubanga otulaba tugamba nti webale nnyo, webalidde ddala, webale nnyo kutwagala, wala kuba ku Urban. Tuesday we are joined by nga bwegambye isima tujja kuba naye ku Friday. Tuesday is the man himself is here kubanga tutunulidde ku nsonga yabyogera nga bibiri naye kasooke mugambye fresh from Dubai asooka tubuuzeeko ate oluvannyuma tweyongereyo. Cox. Yes sir. Good morning sir. Good morning. Good to see you. It's been a while, bro. Yeah, I don't see well. You. I'm saying, oh, my brother, what's going on? I see you on the plane. Chiri chitia. Ah, we are going to have so much food. Eh. To Saturday. Yes, to support the Kwanga families, we are going to have oh yeah. To food them challenges period. Crazy. Many people crazy. Talking about them. Nero, what we are going to have to just see to tumble. So that for today, to celebrating good day, not to celebrate any time. Kwanga katonda to the chance of Kwanga to share with them. Nenga, to be able to come and navigate you wherever you are. You're welcome. Today is going to be another beautiful day. Era gwe kyenkugamba sito relaxinge funa chikopo kye chai ofuna yoka ka kapupu koni wobona kagati kakabalagala. Yes, tugende mpola. Onyimirezi. Tugende mpola mpola. Yeah man. Kije kutamu. There you go. And of course we'll be back by the way over day Dubai. Yes. Ogenze ku ebintu ebi party right? Kye chachi kina maso. Nokulabya nga mutamuze ekintu. Nina munywani wange ali best Amsterdam etanika dokola event zinazikola every year. This is the third time. Okay. Yakola omukolo guno nga gubeerawo every year in the month of July. Okay. Naye mu kugenda participating nange nali ngenda ku job interview. Hey. Job interview yali meant okubeera nga appointment yange eri scheduled for 9th. So yajja mu time yemu. Oh, okay. So wakola omukolo guno nga gwa 7th nasobola okubeera nga nafuna opportunity egenda naye nga nali sponsored by omukyago baita Mama Kaliro ne Mr. Anderman. Okay. The IGP. They were sponsoring. Nga ngenda ku mukolo. Naye nga bw'omanyi omuntu wagamba wayi jangu oli wange jangu supporting n'agamba n'omukama ndi busy n'agamba nedda kikyo oyagala n'agamba wayi kankuteekemu tiketi ojje. Definitely to respect. Si kya mambo. Ate ogamba omuntu akoze ataking those miles okusobola okubeera nga akuyita. In respect, nange nalina okugenda okuparticipating, okupresent Uganda. Kubanga abantu banjawulo abajja, abasinga bava mu America, abamu bava Europe, abamu bava South Africa, abamu twava Uganda. Yes, so era kyovula twakozesa Uganda Airlines. Nga Uganda. Proud to be Ugandans, they try to amuse themselves. Ah, no, Jinyo. Okay, let's pull it out. We started them saying, "Hey, together we collaborate." No. Hey, together, hey, if you get a mass, our sponsor, two of ah, we have a sponsor. Hey, amani, chenda bimbana Uganda. They walo abanda bakosa rich talk. Omuzunga jita rich talk. Omuntu ayogera agamba nzendi munene. Nenga obunene bwe. Asokuba munene nga yesa sokotesa kabuli kintu nenga obunene bwe bufa ku ye na famire ye awo kati we tutuuka mu event zino abamu ba sponsors omanyi bwokola event zino sponsor ina okubeerako n'amaanyi gateeka ku kintu in fact omuntu adriving event yo abeera sponsor sponsor yenna buli lwobeera ngaokoze ekintu ekitajja ku mutindo kiba kitegeeza next year tajja kudda. Aha, because tekitukirize ku mutindo gwe yabadde anoonya. Yes. Kati duka sponsor akwatagana n'omuntu okusinziira ku behavior and character y'omuntu. Yes, sir. Kyovula wano twaleetanga abayimbi edda, betwaleetanga abayimbi nga Shaggy wagenda okutambula, ng'olaba incorporated companies for example like NBL. Yajjanga ne driving on board, kubanga yali associatinga neki n'abayimbi abo. Kyovula club beer was the brand. Yes. He is sponsoring yajjanga ku board nga lerapo tulanga. Batugamba sponsor ana sponsoring era waluli anga mega fest ezakolanga zitya nabagamba sponsor nakola kino ajja kuberani na rubalize era club as a brand yajjanga ku kati bojanga sponsor kiba kitegeezo yagala kola ebintu ebiri clean and clear. Okay. Sponsor ino kukateringa ku bintu yobeta advert akateringa ku venue yes akateringa ku mentions
akora kwa appearances zenja ulu akora ku meet and greet zone za avera zipatwa abaya abaya pardon fashion ni kifana nyagala kijja yo gwe mutegese akulagembo actually anawa ku lift inze agase ko value it should be value boleta sponsor ngazebu zikulia marasi uitaba sponsor sponsor ina kuteka mesend yes katine yo ku mukoro guno gwali mwe yateka mesend ni wabera we yita ee eye yite yateka mita atenga uri yateka mwe tu yes ngalo yateka mwe kabwo byanje wo eh true abantu abamu social media leso obuzibulibu oh too much obuzibu too much social media ndoza in Africa especially about Africans obuzibu tuina mu social media Africans tetweyagaliza tetwagalagana hey, so they move with what they call the hate preach the hate preach hate preach defamation belittling yeah character assassination yes. Those abasingo buje bakozesa irabo olaba ku social media nga zitambula mu Uganda wano you will find that omuntu ayogera sikle ebyobulimba ebyokuwayiriza ebyokola ki afuna following uwemula kola ki irabo okola abantu ofuna content naye there is a people the countries for example nja ku breaking it up chitonto no what we no see ezikozesa social media nga tuli yako any negativeness about the country zero nja ku example Dubai Dubai ni basanga omuntu ngafunya accident bajogera ku media babagama no reporting they can handle that bwebasanga omuntu ngakomitinze suicide they don't speak about kwegamba chovola ba Dubai kati etuse nebere guru yensi omuntu takulimba all the richest in the whole world kati today babira Dubai kola research bonna boboya kumanya ba movie stars ba athletes si bano bakoze batya bano ba gold batya ba all tycoons zibo bwe batu kwa mukumu la tebacha ayagala bino bya kumanya mutugenda Paris tugenda they all move to Dubai ne Dubai ni mwevyo byanja ul definitely chovola ba Dubai usanga nga always 7-star hotel 7-star 7-star you can find around the world wako kama yisinga baina de Dubai eye yes oh, yeah. Singa the world true ochima baina bintu kati abana Uganda abagenda yabamu tebalgal kutuwalinga before you know, because they have the abasingo bonji baina challenge said wanga we no kwa said true otegera true Dubai ne bwemere mmeria Uganda bana bajitunda binyini nyinyi ugendo gisanga ya bay for example one me Uganda Kampala yemere sokuta kubera nzibu nyubo belango sulana jangu 10 not mmere bwe yugirire omuntu kaboda boda kasojire tena kakuchaji ngomutwala eh true ne moto kokuve ne kuletera kabaka sente mukabakala kabaka sente mero jikule mtu jikule mtu ale sato ne waka transport na kugamba tuko seza dola 10 wata true mubuza chichi ne just because that's how Dubai ba commercializes completely tesola kugena yo ngato ina sente labo ugena ngo limwavu oina kubira na muntu akukuteko nga sponsor kati sponsor jiba chitegeza cha kuteka mu sente kemba dengu driving awali mubuya ni sponsor sponsor baba kuyise nokuita ku mukolo alino kubera nga amany position yobwe imiride rwa kwa tuta basika bagira bagamba omuntu omuyise no mu tiketi no mu achi alino kubera mu sente eh alino kuja mu nakaseteke eh ate omuntu wabata zina nzenze zende ku nkola bwemba sina sente nkugamba mune sije sobola kuja ujuguze tiketi ne chingwe yanziza we bali ndara sije kusobola sirina sente ata bantu bagano kubera bold you should come out bold so yeah. Wera ngo fitika mu society ne mumbera aja yeah. Mwesera noti kalubiriza no kuma kulubiriza yes eh kati chovola abantu abasingo bunje batu kayo atebe itache batali abasingo bunje tukola due diligence before we call you the top girl or the top boy over the big girl absolutely over the big boy tusokane tukuita tukunonyereza tutachasobola tutomeza ne kati omukolo guno kubera ko nabantu abaina friendship bond for example gwali Dubai umami yakuteke kwa Netherlands ye aina friendship bond nagaano kudilinga ne chintu cha reality wangu ni chintu cha gama muzenkola reality yeah, tudilinge yeah. Na mazima ngabugambo no mugagga mubuza kale mugagaze alese chi twakulanga no sponsor bavuka bafetimia vya leta ngaba sponsor wina gambo why atunda akaya atunda kutambala aka sponsoringa no mugamba what does he bring on table era wala banga sponsor gagama mtabate kama milioni 2 kulwachi nakutemera nja kuteka ku TV or the radio tujakola social media tujakola tujakola drive nola banga mutufu naiba ja ku board ayagalizo omukolo kokoleki gubere mu rwonje so nze chena nga the best analyst nkugama actually omukolo gwo ebimbi agenda bulungi ebimbi agana ekibiganya lwa kuba abantu bayagala kusanyusa abantu baabwe bwe gama nembeera naawe for example singamba deno kan kama embaga kali for example mbaga ne kukwasa ogwa decoration obano ngama njakola decoration ne tutuka ku decoration ngate kuli chintu chona chona chotimbi
ninga na chikuwa ruwa kubwa umkuano wangi ni satu nulira ubu ino busobozi so you get me those different different settings nzenga satu nulira busobozi nende ko ubu busobozi ati ne chiteka mu friendship ina chiteka mu friendship kwa kama no gano getting a profession kati summer fest then ajikola yeta go getting a profession atai no kumanya mbwe chintu bwe kiba kigaziye you step aside true no kwata team junjira ko mtu ngo dedicated a bit ngoli polish the beat ngomanye chokola you step aside no looking for people who can run the event nyine mikolo bisi ni balaba investor bale wan twali wanonga mwami mbire bawalabe baya galomu yimbi ne balani ojiga bisales abana ku birthday yabo jagamba abayimbi aba be jamaica abaje bayimbira abana bange ku birthday ye asasula busasu se naga ma let the party happen na hiring aba professional ba chirwaninge chovola mikolo jisingwano even you see bana bana batambula abachakale nakuzuno omugaga jane sente yena achita na kwasa people who can handle abaina experience so chino ndoza chichila kinga kati bosanga nanyi mukolo ate ya duka kuchino ate ya agenda na aleta chino ate ya kwiga ya chikola yali mbiyokunywa yali kunywa yali bookinga hotel yali kuleta abayimbi entertainment you can do everything at the end of the day chovola it is a disappointment some or the other wabira we bibere birungi walwe babisala so embera bwe tweetambula tuline Chibedi Cox twagadde tunulire ebigena maso na dala kuba mutocha bade yakava wali e Dubai tulampola kati nawe twegatako eranga twaga tulabe ebigena machokola twegatako tuli live of course Facebook so ngati na wenzo kwagala kubuza ebibuzo tumulese tunulire ensonga ezigena maso na dala mobili wo wali ogamba mulimu witchcraft mulimu kwa sadaka black power dala na mubayimbi mweri oba nedda omuntu anakumala kola chino chitalo kutuka kuchilala oba kugatirawo so bimu byagenda kwanga tunyonyola katumule mukatono then ugenda kuba tukomawo. Good morning. Of course, live Rush Talk, miles from Miti, together maso. Chwegateko, you're not just going to be live, like I said, on Facebook. At the same time, you can join the discussion on our socials, like Twitter. Of course, the hashtag is Rush Talk. Join the conversation. We are joined by, of course, one promoter, events organizer, Mr. Chibedi Cox. Very, very knowledgeable about these things. For him, he's a very bold man. I just come to be changing to go to be changing. When I'm a James Sins of Kwanga Mulaba, because of the change of law, Jajimu, Chimukola Chatan, and Yokwanga Mulaba, Natuva Nature as a change of law, Banafi, Abatuanga Muli Live, who mainstream, to get into social media, all the same, and move by the new one. Big up, of course, shout out to my friend Frank Olusimbi, and of course, team, move by the new one, the Diana, Kwanga, the Kwatagana, here and there, Okubanga, Vionavitambla. And Songa, Ruachitun, Rariro is the fact that, bingi bide bitulaba ne okutibwa oluso okumu ne wabeerawo ebintu ebyogerebwa olusinga accident ebeerawo here and there so twagala tutunule muddala bino ebintu kiki byaki bibeerawo ate tebisoze kubaawo today wabula tujje tubiraba here and there n'ensonga lwaki twagadde tukube torch ogaziyamuko ate tulabe nga system bwezitambula otherwise tujali fenna era njagadde awo nyini mwami Cox Chibedi wabatandikira. Yes, yes, this is another session. I hope everyone is okay, wherever is streaming from. Mingi ndo kuogera bibadde mu society kumale banga den just wakuba bantu mu temute kaya attention bana yuko nabata that for granted black dominance mu Africans zibadde kumale banga den nyo kata abasinga obunji muganya okukiriza mbu actually oba black dominance ne ya black power abamu abasinga kubatambulira kino njachi really? Yes kubatambulira okay kubatambulira kankwe example tuina basubuza babira mu arcades. I'll give you examples mumba de temchimanchin abantu baba de mu arcades zina basinga obunyi amu bakolera ninge okuzibu wabe balina bwachi bwa kubira nga babisana okubisana kitegeza achi ugwira no pangi seduka tumaina kitambulya ku duka butuka mu duka basinga obunyi kampala no balaba babira na masa katutulanga gumsaji mu kristal msilamu tokolera bindu bya back pano sanga mu bantu basatu kati challenge jo sanga eliyemu munna musanga nga mutunde ebintu byebimu na yomu tuwa soo kera kuduka nga ya gulau. Now they move
In the night, we have a new say. Abasingo kunjwa gina mujuju. Really? This is factual. Okay. Ask, okay, I'm listening, bro. Unkwa information, free information. Baki abasinga simu na ne abasingo kunji. Nadalango mutali kudini. Omuntu wabatali msiramu ulungwe nga ye akiriza mu Allah. Wabera no mulalanga mu Kristayo nga tatakiza wo mu Katoliki nga tatakiza wo mu Lokole nga teye bondize ne Katonda we. Many of the people baguka baguka because of frustration, desperation, but a business state ambula. Ate baagala okubeera n'obugagga obw'amangu. Kati batu kwa muduka omuntu atani ko kukya wagulu okubeera ne bakasitoma. Chichi, omukasitoma wa yingira. Ero usanga olaba ngo abantu batandika okubisana naye uyongafu na bakasitoma, uyongage na bakasitoma. That's why you see mwalimu ne churches ezimu ezikozesa the cult power ne bagiteka ne Katonda. Yeah, for example, usanga omuntu nga atunda amazzi. Ngagamba butuke waka simu la kubwa amazzi kubwa amazzi. Ngagamba teka ku mukisa. No, it's not that. The issues that are kugeza ako kulaga the other section. And this is mostly in most born again community. The born again community bangi nyoba gaya neba gamba bantu, we ask you to buy this so that osobola kufuna chino. Nuba buuza chino cha Katonda ba chachi ingatebaswa na bit translating tebikwatagana na Bible. I think you've seen some of these things. Yes, certainly, yes, certainly. No sango muchara na gamba mwana aba amazi bamuwa amazi na agana aba. Muulianga ye bukubulisanda atamula nechi domona nage na kuchachi na jana amazi bugamuyo. You've seen some of these people. Yes, yes, yes. Kuwachi mbao ni history eye bintu bina. Abanda wa singo mungi betupa gamba witchcraft. Jio ya manya ni very strong. Aba singo mungi mungi na mchiru angaja ordinary. Mwina aba ganda, aba nyankole, aba soga, aba teso. Bali na belief ya ba gamba no mwana wa aba zari avuna blessings ezawe through the concoction of products, za herbs. Ulapo mchala anga zado mwana na mtu wala mchalo. Niba mkola ke mikolo. Usanga omuntu nga gamugure bakunaza bombo, tebakunaza kayayana, tebakuzala chovola toina mukisa, chovola bintu bikusiranyeko. But let's ask ourselves. From the way the earth was created, abazungu babadde obameka babinaba. But they are, I mean, they are richer than any person. How is culture different from witchcraft? Culture ne witchcraft, kati culture waliwo ebyenno n'ebyabo byatambuzibwa kuzenda nga biva mu cultures zaabwe byanjawulo. N'ebyenna kuzuna ebya culture babiteekamu n'ebirala. Tebikyali ku nnono eri eyedda kati bw'olaba omuntu nga gamba ntunda eddagala ly'ekikalu kya amaliriza era agenze mu bintu byaki kweraguza kweraguza era ogulira nga agamba munze gwe nsobola okuwa amaanyi n'ofuna omusajja ne batakukyawa n'omubuuza bikwatagana bitango ogamba oli herbalist. You should listen properly. Yes. Kati abantu bakikozesa nga a key line point okuyisaawo ekyabwe kati gwe bw'obeera mu levels of desperacy ogezezaako okukeera kudduuka Katonda omusabye osiibye tolaba byamagero bijja kati ekintu ekiyingiriramu otya ng'ofuna emikwano egitakwatagana na Katonda. So when you get some people atakwatagana na Katonda, they bring you closer. Omuntu atandika okugamba ebintu ebitakwatagana gamba naye gundi nikulaba ogula ebintu obisubula China okula etake byonna bireeta ne bibeera mu dduuka naye waliwo ekibulawo. Mbuza chichibulamu. Naye nga kisobola kuba kikulemesezza bintu obigula naye gwe discipline ogina ba customer. Nga the only thing that why don't customers come gwe mwenyini the way you present yourself to the people. Bezo obutadda omuntu ajja n'akugulako n'otamuwa customer care, tomuwadde entebe, tomuwaddeyo ku mazzi, tomuwadde kavira katwaliramu, kwigama n'atuka n'agamba naye nsikyamugulako ne bwabeera n'ebintu. Jukire Uganda buli maduka kumpi almost everyone alita the similar things. But ono nyaba alita ebintu ebiri unique. Ate abantu abalina ssente kati batambula ne bagenda ne bakola ki? Nebabye ekimira. Omuntu bwagende bulayi okugula ekintu omusanga bamuwadde customer care bamutuuzizza emotoka wabweru bagipaakinze bamu asharinga n'owulira bulinga olabira ddala actually obulamu nebyatambuza bibiri much far better era ngaosaasana ddaawo agula ebintu. Now because of the frustration, lack of patience, lack of faith and lack of dedication to their lives and believing that actually things can happen kyekireeta omuntu okuva ku mulamwa. Omuntu avaako ova kumulamu omuntu akenda kumachanga tajja kuyingira bintu bya sitaani. True. Naye emikwano gye batambulira mu circles nekabeerera kufuna abasajja. You see these women of today obeera n'omukazi ewaka n'atandika okubeera n'emikwano maybe ajija ne mu churches ajija mu association zaabwe azija mu gumatendo. Yes, azija mu mamatendo agenda n'atuuka ne batambulira mu bintu ebimu bye bayita mu gym gye bagenda mu exercising batuuka ne batandika okufuna mu saluuni ne bafuna kye bayita girl talk. Yes. Bwebe na gao talk, wuhuli angabani kwa bali mga gao talk, they speak all kind of things in life. Omuli no kube ilanga, how do they woo their men? Yes, they do this. Ilangu kubele umwala nujene weyugeza na uga ama mbanda inze msajia wange wakatawana, you bring yourself trouble.
Yes. Yeah, true story. You bring yourself trouble. And when you speak that, ugenda kula baba singo kwenye bagama, chichakula. Chichakula. Kwanga ye aina challenges waka. Maybe babu tamuwa mkwano mbulunji, nye babu takula chinotada wakabu ude. Ninga basaji abomba sabulo gana utada wakabu ude, wakabu ude nga umuchala yue naga. Nga you're the problem. You're the problem. Yes. Watuke waka, uyamba lengo ezezimu, watuke waka, tuli romantiki, watuke waka, kusanga mtishati, egamba, RIP, radio, wizu. Tumanyi radio yafa. Na kati anafu natia mudu wei. Omuletu na biyakufa. Waja yama chitisha tatuwa kwa kwele maasi. Kuliko mama tisha tuwa jambala mulumberu wa jaja. Nga kukule mulumberu wa jaja. Kati mbua kutuka kwa alo wazaji. Yes, so, the woman even herself, I know kumenga shua ye branding ukufuno mkwano guli yobobo mchala waka bila wampisa bila bili labana bo. Umusajia muteke muka moment mbua kufuwa kumulimu sawa kuminabili atuka waka kubili. Tandiko, people don't even communicate at work. They have husbands and girlfriends. They never speak of ways. Yoro wakala umuwala mkubila mkubi zijangweka. There is no communication. There is no communication. Mwala na janga papila. Alite chito kama susana sende. Ninawe kumi. Eh. Katumwala jabu zinga manyumu manyaze kuchima sende. Na ingu mkwano utagulina. Mkwano zero. Eh. Jevola wa ito mtu ajia chime sende. Takuwa bi intunga uwa mkwano biyali kuwadi. Eh. Mune chumanyi cho na cho. Chitufu. Uwe sende ajia commission. Era kunkosinga n'obulimba alimba bungi akoze sengeri yo nayo nayo kulimba so that gwe akwanguje mu speed afune ate babira ndi chain gwe wajja ku bidi waliwo wagenda kuwenya yeah that's why they are kati bino bina bize bitya bantu atali ku kubiberamu batali ku kubitambuliramu batali ku kuberanga bali addicted to it kuvanga problem batali ku kutambuza ava ku mazima geddini ge bamkulizamu natali ku kuyingira ebintu bya star usango muyimbi yesa ayimba ayimba nobuza tijenga tatunda tunda ludawa amanyiso platform ze Uganda zikusesa ayimba unayimba nyo akora ki ugira kula muyimba ali murenge rova ube kula muyimba misibanya nyine zimbi nyimba nonga bana ye anya gure nyimba ze ekitegebo esa sura di capacity ye azilo atama tulizibasika baluuza ndiye tewali nobo bote ka kondi tinkala wati wali kati at the end of the day chokola obasanga bagenze be yagula. They do all this. You remember in there's a time when Shadow Angels were still there. Oh, crazy. Yeah, yeah, crazy. Yes. Neroja Mugisha, yes. Neroja Mugisha, where Gama Mbuye, Yatwala Jose Mumazi. Underworld, yes. The underworld. You had that saga. Indeed, indeed. Niyengo Ujakwe Sanga, it might have been a twist just to publicize. Oboko kumutu kwe yungu yakubu manjivu. Niyengo Ujakwe Sanga, wunaba singa babita ambu. Teri mutuwa singa ba imbi kubera na irizi na mdogo. Chino nchogera basing on facts, basing on research, ku information. Teri asinga bayimbi kwera guza, dogo, kweba tambulira. To get what? Fame? First of all, they do it. Watundenyo records? Bwe batyo. Chiba agara magame mbuba uingeba fans, first of all. Echidara, ba mikinye mbuba genamu studio, ba mikinye hits. Echidara, ba berenga mbuba goba ita, goba kuatako. Aba joininga. Echidala. Ba making sure that powers the buff na guna wenyini waje uwo. Bungere kuba customer ba bookinga. What? They have gone gaga. Katubuza kechimu. Olabo mwimi nga imba nga imba nga imba nga imba. Babuza what do they have? Chechi kwe uonyisa. Yes. Na tewali nyo cha anja uro. Chiri yao. Ntimo na inga tebe babila nere njiroba. Yes. Babila nama yuba gamanyi. Uwebali. Umutu wakoze msaji alimuchiyemine mchikuwa. Akone banga dene. Ta hizo mutachila gana chila. Ye. Mchiri ante usangu msaji wa msubuza. Ano nyeza sende tooth and nail. Baga msaji wa msubuza. Bade nakasira ukumare miaka ana. Ninga tala manga ko milioni bibili. True. Neno usangu mvubuka ngakole demuna kumwaka ebiri ne bagama funye sente abantu bonaba yaya abachuba chuba abafera abachibo nabo nabagana beuza ku bintu bya sitani. You see them looking so yabo batambya nga mayumba gabo baina ne sifo cha batu kamu ne bagama that's a no go area. What? It's just because people this information is very very exclusive chova tukugamba tuba tujikuwa gojo kusobola kuba kuwakana yejo li kwanga tebikutuka nga kuba this is how their life have been. Usango msajja nga muna dini. Ne yenga behind the dini ye. Alina black power. Natuka kuma kaga mwuzi. Ntamude kuma fechi. Mutawiru wakua kaba ne watu kaba ne bagamba. E yentebe ya tata. Yes. Irangi yentebe ya tata. Tibajitulamu. Tibajitulamu. Nebo jote ya tibajitulamu. Bubaji decorating ane baji teka kone. Utuka ne maka gamu ne watani kukuche sobu untu. I think some of you, you know. For example, the Muslims do this. But they say, Boba Looza, Mbu Ebe Reta,
blessing mumaka bakwata bubudi bawita bubudi odi yes odi never watches but do you think that's it in the world of, hey. Of the Arabic world and where they, and some countries where they preach about the black power and their forces that's one of the signs but take a go over spirits bubani bubani chova na yaba salaba mbabu wacha because they believe actually they are chasing the spirits but that's already witchcraft by the fact that you're doing this that yes you're practicing witchcraft witchcraft period kat bino bintu bobera abadawo bagera ko ngabaga ah so bugutu nyima nyima din to manyo to gera to rabyo gera bino but that's it wali wa bambala big line muzimanyi ezwera nga mabos they saw them basi tuna nebula yi basi tuna ona ona mgada olina aje wandika kumkono na aje kumkono ninga ye force ye abachana bamba akubala omuntu most I'm teaching some men a brief I'll just give you a brief I won't go into details because to now abana they put on some of these things not knowing like actually zili kind of possession bamba gamba it is a stimulant what they know the women know no sango omuntu nebo bere waka omuchana bakola ebintu byonna byonna bisoboka kuwinga omusajja edda twagenda nga mukwanjula nawe tukamkwanjula bagamba enkoko ekubuze obogena nomuko omukuru batugana bagamba muko anonye nkoko bwada muluwomu luna asumulula naye nga bagamba ngedda mbu okay let me use that edda bagamba nga enkoko eyo nogezo ogiryako singa omanya ebitambuliddeko twali jikombyeko singa okera kusawa 10 wa madamu oyo yagenze okwanjula bara notunulire emmere emikolo gye bakola jokajoka mukwanjula wali badde tosobola kuja because it's done in the dark era bakola plantation bako ato mwana oyo muwala I'm telling you this because it's exclusive you tell us because okay. I also didn't know so, should I go bold and raw no a little bit cover okay. Man we got well, kids home. okay kati bako ato mwana omuwala ne bamutwala emmanju nyenkera bakobajja ne bamuyimiriza mu bafu ne bamunaza amazago bamaloganaza namalo kunyibya bulungi amazo kuweyonja ne bagakwata ne bagajuwa mu bwombo specified one ebayamuko batambuliza mu nebirala era bakuwola bogerera nako kankwa ke chintu chino chiwu so what's that Mr. Cooks is that culture is it witchcraft in your opinion it is witchcraft because at the end of the day yes kastova kumulamwa gwa katonda the issue is that as long as ugano kwekiliza mu faith with God it leads you to what okweso suzo kutani ko kunonyereza ebintu ebisobola kuwanga byogera mu amanyi bwe tuba tuduke misine nga tukola marathon yes bwe nogera ku machano ogenda n'ogamba marathon eno kumala ko kilomita zizo nino ko kuba empiso oba addict ekitakizwa what I'm saying nokuba sikanka nokola ki mbuguduke okuba wana wesange ngo otuse mbali to prove errors kati bine ebintu bizze nga biyita mu bantu banjawulo nnyo era osanga n'omusajja ewaka nga yaleeta n'omwana omukyala yamusanga n'omwana n'amuleeta ewaka naye ng'omwana talya mmere tebamwambaza tebamuliisa naye ng'omusajja alaba nga kiryoke he doesn't even mind and you think the man is sober he's not sober okay ng'omwana akwakogaomwana aliawo alinga atamulaba naye ngaamulaba ero kyemikono abakazi abasinga obungi nga laavu yaabwe batunda laavu ku musajja ne bamufuula blind naye bamusanga n'abaana naye ng'abaana abasiba bakogga balabika bubi engoye tebalina nsivu naye ng'omusajja tabiraba naye ng'agamba kisoke era ng'omwana bwakomplaininga omukazi atuuka eri n'akuba omwana beyond kati omwana nga tatya ne fiya okugamba nga taata tukyalya nagaba omukyogera muti kiraba nga n'omusajja takyakiraba the man becomes a very hopeless docile man mubalabyeko bino ebintu bikolebwa si gamba mbu ulavu ebeyitirire you know some people lie themselves that actually abasajja babikola mbulumusajja lavu nyamanyi aloga bawe obate amuzza amutedde mu chupa alimu ABCD kati omusajja akola ebyo yabeera ne mukyala we ng'aludde naye ng'era alaba balwanyi okutuuka we bali okay era abalabira ku examples era kera kumakya nagamba naye mukyala ono mutuufu wenyininyini okuva bwe namuwasa ewaabwe sigendangayo mujjemu abaana mukaaga kansituke ngende ewaabwe bandabe kankole embaga nkikola ku lwaki tubadde tusula ku mukeeka katonda natusasira ntufuna omufaliso katonda natusasira ntufuna ennyumba ngajja alaba growth nagamba ngeri gye nsasulamu omukyala ono kumuweesa ekitiibwa kukudde ewaka ewaabwe bamanyinze taata w'abaana era kyokola abavuga b'ennaku zino tebasobola genda ennaku zino kubanga bonna basikiima
tebasagana kuwagwasa because at the end of the day they will not sustain tebagala abantu bebalina. Okay. And that's their life. Tebaga abantu bebalina. So they end up creating environment baba kuono ne badda kuono ne badda kuono erabo bulabo nonyereza banonya family ebina because they are opportunists. So what are we trying to drive at? Omuntu yenayina kunga wakufuna merit ajifuna kusinzira chichaba akoze cha contribute inze. Gwenebo bila ne mukwano go today. Uja kwesanga mbo ekikufulu oyo kumuita mukwano go uja kutuna mu time of tolerance ne time jo tambude naye ne time jo badde naye engeri jaba de so supportive to you osoko kwanga lwamiti ofunye challenges mulamu no mpitirivu butelevu ngo gudde ufrustrated bwa ababi bakubye nengo ina mukwano go yakugama ne dandi nawe ne bwabira no mtwalo ngakuwa ke 10 years regardless oba alina bambi batayina yenga ateche sende sikikulu nenga laze solidarity ne mukwano go ofiwa yakero kujja kulumbe wamwe natula ngainande ne utangana kuzino bikira omuntu yena alwo that sent I know nakama mumbe namba yeso supposed to kola chi naweleza abili Nino mubuza, it's not about money. Yeah. Abantu abasinze abasinze okwebazibwa abantu abalaga omukwano gwennyini omuntu ng'ofiiriddwa omwana wa graduate nze mukyala walikuwa family mu anniversary muli ku birthday nga muzikoze abo bebasinga omuntu asanyukira omuntu gwawadde kadi najiwa respect yeah. Nagamba ono yazze naye oli abeere n'anyumya naweereza sente ate waweereza sente ate nayongezako ebigambo mbuikeki gye mwalidde nze yagiguze so you find people in this kind of presentation jovola abasinga obungi kasaba tandika okubeera mu mbeera bwezitibata niko kusikinga obuganzi okuva mu powers ez'enjawulo abantu batambula abantu banyuma ebibuuzi bibuuzi abantu bafuna information ne frustration okuva watu nasanga kabakyala abamu ng'abuuza ye bannaayo okufuna orgasm kiva ku ki ng'alina emyaka nkaaga tekifunirangako naye ng'atudde mu sako z'abantu oli yeewana nga bwe yagifuna So the group also group influence ebintu bingi chovola baba kugamba mukya katige ojofuneka ekintu kino abasajja dabaga mangu mukya atava waka omukya agena nanonya sente nakwata sente musajja nanonya sente nazilete waka sente azileka wa shopping ngo mukya atakola abakyala abasinga obungi kuwachi tulina rate nene nnya abakyala nga tabafumbiddwa bano babulikasera is because we bayingira kunonya sente ne balowoza kunonya sente namaka ne bagavamu eh yes Women are into now business. Ante mwabira business amakala banga. Ah, tichili yokwanga kati abafunye potential yali awanga value ya mitwali 5. Kati value jawa yaka kuvuvuna ye million 5. Ate ko musajja ku bunkenke. Kola kino kola kiri. Ngababuza na ugoza omusajja amukonvinsinze nti amuchusiza nti thinking follow They go and seek all that black dominance and babileta. Bakazi bakola ebintu bingi nyabamu. Abantu bateke ebintu mu buliri abantu bakola ebintu n'osanga omusajja nga asikamiza stupid ng'omusajja ali waka yasimula okusimula sikubi no it's not a problem naye n'osanga omusajja nga yasimula yanaza abaana yafumba emmere yakola ki ng'omukyala atudde ali mu mawulire atudde ali ku snappinga ali ku snapchat ali ku snapchat ali ku instagram omusajja yali atiwata tetuganya abasajja abamu bakola abakazi baabwe but omusajja bwatandi kukola ebintu ebyo n'empale z'omunda ng'omusajja yazooza what I'm telling you these things have happened. No sango musajja nga has become very stupid and hopeless. Nga nebo mukama mukyala otwa musanze muloja agamba nze bisibimanyi. And he can always can kuone kino noting in research. Abakyala be bakyasinze kubeera bwenzi era omukazi bw'omukwatiranga mu bwenzi she will never stop however much he apologizes. Ekyo nakyo nki noting. Kidem. Research. Omukyala bw'omusanga nga mu bwenzi nasabe kisonyiwa n'omusonyiwa don't think I just stopping aja kuba kiri muzeegwe naye omusajja asobola okwenda ku mukyala we nga mufumbo kyovola omusajja nga mufumbo tasobola kwawukana na mukyala we naye era asigala ayogeza ekintu kimu ku mukyala gwakwana nina omukyala era kiba kitegeeza nzize tentatively nzize kukyala bukyazi I have a wife home. Ndene boje nakugama bobo yagala kumanyambo musungu wa kusanga nga kumukomba undiye nga we food oze kwe kalakasa. Wetegera mu musajja ntakwagala akako. Tegeza. Sasa ate the other way round. That katabwala mena kuno bawulira. Akugamba I would rather date a divorced man than a married man. Abakazi bagamba mbu divorced man yasi. In fact no it's the other way round. Bagamba let me date a married man than a divorced man. Kati gobokera bwachana bagamba nako kanyene mukazi wange. Twakoze divorce. Gutaje kuwagala. Na yoli amanyeti ayino mukyala. Ayino mukyala amwagala why? Ayagala kubeera nga
a benefiting kubanga chimanya sokosa intimidation asokosa blackmail gorikala olukubunkenge dukira bobo yende bwewe ne sim toyagala kubebude bwewe ti ultimate mza kugamba kyogola ba omwala yene yena yagala kumusajja nga mufumbo sokufira ne mu nyumba kano kanchikubira ko kino abasajja basinge kiro bajja ka masimu tayagala simu kuvuga kati osolo kufuna attack agendo kera kumacha simu wajizizako nga gobabika nga wagenze nga wafuna kufuna message ono yafude nenga ate singa akwagala yali bada ku rescue nga kutime eyi yes sir kino tengezako bagamba so because of those challenges abasinga bwingi abola ne bagena ku red men they go and also want to seek power ba convincing omusajja ono bamukoleke mikolo asobola kubanga ayabawuliza kyovula usanga omusajja omusiru nga alese n'abaana be tachabaliisa tachabawa bya kwambala azze kumunuka wabweru agamba yasinga omukwano kumba ine ekimutambulira mu kuna ekitambula kubanga gobe no mwana otosola gamo mwana asija mu kya kulya just because nagala nyo mchalo it's impossible I know ero ino gamo wachi kanfe yo nyo ate never have fire yo nyo obuziba baba bakwa the darkness in the faces that's why you see they cannot even in a single minute okufa yenye chiri yao they never usanga musa ngaka mwana musa jone ya silwa echa mfulu jo kusoro mkazo ya muwi ya muja kumulamwa yafuna mchalo oyo mubavu butandikira you've seen people who have had money with their fights wives we were funa cut off when they go for gold sene zivgenda no genda katuja kugera manya nenga je bali oso kwanga gwala and your victim but the issue is one where do we always fall tukoze tucho kubera much better it's so should be a question yeah true abantu bali kiriza mukatonda cha kuwade checho e mu che mu mbera yo yiyo iyi mbera yo ate mu dini aba silamu nzicho vola ate mza silamu mba kwagira nyo bali nenzikiriza mbu katonda cha kuwade checho kyekicho kyekyo abakristayo omuli abakatuliki n'abalala n'abalokole bavudde mu ddiini ne batandika okubeera nga beekozesa ebintu bya black power that's why bogenda mu church za born again 90% are women okay God will search look around the born again community bagenda nga gusanga eyo omukyala maybe yakola emisango gye agamba katonda ajja musonyiwa naye ajja katonda musonyiwe nga at the same time agenda exercising black power nagenda keri mu ka black power iranga kugamba buhuri omukazi ngumbuza munaye wakolotia business yo kolotia kubere nungi takubulira ko kugamba munaye nasubule ebintu ebirungi zembade kwa customer care nkera nezigwa weduka agamba nene awo tumanya ebintu ebitambula tujagenda keyo nete yakola dogo amala ko nga wangude it's just a matter of time nobody wins true that's correct tubade ko nabantu abagaganga asula yogera asula atambula taina tulo we've got people have malls tubade kona abasajja abasacrifice za abana just because they want to gain power bafune send kuchaba imichini watumaliza kokisi ugambye tibagwa koyirizi bona abasinga ugagenze muwale tizabwe oja kusanga yo kayirizi oja kusanga yo do they also do sacrifices yeah they do that they do most of them do that they go and seek that's why you see somebody are hitting and inga tafuna send you see the music trending but they don't have money How is by the way you're reading a music wa fali wa how do you rate it music wa fedene yagana ku breaking margins yagana ku breaking the wall music are entertaining ba wa no Uganda nga go wabulijo ne bwa afulu mate ba mwana microphone kuyimba you've seen many of them we have almost hundreds and hundreds of musicians in Uganda but the hits are hitting here but what we say how do they get into being better or bettering their lives kwaste ba competing walimu East Africa kwaste ba competing walimu Africa on a global side batono nya bagenze yona inga tuina talent kati wanatuke na ndulabo muta ina talent wagena mu big league na abiranga tani nawo chali nawo ninga fetuba gamba tulaba wa manyi bwe kitunga bo balaba batambula zichokola na kugambe there even more artists zola banga obulambo bali living is not what they're doing that's why I tell you that be careful uja kutambulia ku bantu bano yes cause za talent yo bulunyi nyo neze ndo za talent jiteke mwa mazima otenge mu neno yo otenge mu na amanyi katonda solo kudira ona kuwacho yagala nero kubobuzibu mugena ntufuka mu time ya desperation ya frustration iyo kubera nga tusobode kufuna mukisa guno kola kino at the end of the day omuntu nakuteka mu line encham adabu bakutona mu line encham toga mambo sanyo jali funa forever iro sanga extended to ka time no breaking down no sigaranga go sembi do you know in Kampala there are women who have cars who are having iPhones but they don't have jobs that's crazy for me webuza chiba kuchi aine motoka aine iPhone 13 gena mu restaurant zamanyi
kumafuta gano getigagatambude agakubye nanga amasaje abamba ranga bweke bagamba tukere 10 nemwe ne traffic itali iyo nyingire kibuga mpakinge ni wale traffic ozago musaje ayigire 10 nemwe duse waka gwa mafuta gazi bay neno sango mwala ngali mufuta tanko all the time umwala ngasula mu apartment ya medola ya 12 ngo mwala obulambo atamza bwe executive batambula nenga tuma usanga nze bino mbikukulira information is power bana abawala mu klasi yabo ne mu kategori yabo bakira ku macha ne bakwata engoye ne baziteeka mu butu z'emmotoka bwagenda jinja bwagenze kuziika abasobola okusula ine wiiki nga yagenda ne wardrobe namba yagenda wardrobe obabuuze engoye mutambula nazo zaaki why because they interconnect with so many men jabangamba abasajja abasinga obungi that's why some of us abasajja abasinga obungi we are really affected or affected ekisinga okuba ekikulu gwe wetika n'omwana wetika kumuwala n'olowooza omusobola naye ngaomuwala yakukozesa kyovola basanga famiry nga zirimu abaana abatali baabwe you've seen people killing kids n'omusajja nga akizudde oluvannyuma bwe omukazi ono yamulimba abaana babe naye ngaomukyala agabye abaana wabugagga nabagamba abakazi bagaba abaana olw'essente akeera ku makya nga gw'omulabiridde gw'omusomeseza gw'omubeereddewo embeera zonna n'akeera ku makya nga tomanye bulijjo akumpanya ayagala kuwoli okuzuula abaana ku myaka 15 naloka kukuba ekintu ekyamaanyi ennyo mu bana abaana bonsibabo kyovula abasajja abamu tebali patient they cost murder kubanga mushon zigenda nezitambula nezibulowing out of course naye bino byonna biva ku ki bantu kubeera opportunistic obutakkirizamu ensi bweti wetambula butakkirizamu tulina okubeera bagumiikiriza okukkiriza mu katonda waffe nze nsuubira ye only answer at the end of the day oyongeremu amaanyi esobola okubeera nga ojja kuba muwanguzi alhamdulillah bwetu tye tubadde cox obudde abana bungi tuba twetaagamuwa ku time naye nakawatuwadde abatuwadde etime emalira ddala tujjamuza abeere nga atusomesa tuba tutunulidde ebintu bigira mu maaso nga bolengera wano nawali n'abeera nga atunyumizamu emboozi omusajja abadde mukoowa alina jetlag naye naga mpitewo tunyumyemu mukama wange neyanzanyeyanzege jesebo nange senyusenyemu naye okubeera nawo naye Anytime. Have a great day and bye-bye.